government yavuddeyo netuwa ensi 40 ezikkiriza Omunnayuganda okubeera nga ate aziyingira nga teyeetaaga visa olwazi oyinza okuyita nti visa free. America ekyali mu nsi ezo ezitunulwamu obutunulwa tendaba kubeera nga soma mu nsi tuwulire mu nsi ze tuyinawo gavumenti ze yatuwadde tuyinamu Antigua and Barbuda kikinga weeraliikiridde Bahamas kazinga waliwo kadeeze ensi balewo obookebera noonya mulimu ez'osobola okugendamu ezirina beach ezirina amazzi ez'abalambuzi tuyinawo Barbados kizinga Belize Botswana Burundi Botswana erina ebiwala Bannaye Botswana terina visa Burundi Comoros Cyprus Democratic Republic of Congo Eritrea Fiji Gambia Ghana Grenada Hong Kong Ireland Jamaica naye waliyo ku biwala Jamaica erina kalungi ki erina ebiwala erina ebyana Jamaica yetaaga ogenda kwekubya Kenya Lesotho Madagascar no kizinga Malawi Malaysia togendeko Malaysia bamami batera okugendayo ndowooza bizinesi zayo gye zisinga otambulira kale sebo nayo eggwanga lyabalambuzi bagendayo Malta Mauritius Mozambique Rwanda Seychelles Sierra Leone Singapore Solomon Islands South Sudan St. Vincent and Grenada Swaziland Tonga Trinidad and Tobago United Republic of Tanzania Vanuatu Zambia ne Zimbabwe zensi ezo 40 gavumenti ze yatuwadde tusobola okuziyingira nga tetwetaagisiza obukwakulizo bwe bataddewo obulinga busatu olina okuba ne return ticket ogenda nga ticket yeyo ekuzza ogirina ekyokubiri hotel booking details wogenda okutuukira ekyokusatu ye passport eri valid at least emyezi 6 naye ne mugendako mu nsi ezo ne mulambulamuko naddala ensi ezo ziri ku bizinga ebyo Simon Mundai ngone spokesperson wa Directorate of Citizenship and Migration ku Ministry ya Internal Affairs yategeza kino kyavudde ku kwemulugunya kw'abantu kwe babadde nako molova ku social media nga bagamba nti bo baagalayo ku nsi nabo ze bayinza okutambulako nga tebeetaaga visa neva buvi wano naye mpulira njagala abandi mutwaleko ku kizinga nengamba kizinga ki nenkwata ticket nenjibukinga neninya nengenda nomala ate nodda nga tufunyeemu yadde okweraliikirira so ne batuwa ensi zino nejjukira nti mabegako tubadde n'essuubi eri ensi ya South Africa nga tuwulira nti South Africa essaawa yonna ebintu bigenda kuba bituteeberera officials ndowooza officials bali visa free South Africa Cyprus ne United Arab Emirates kuliko abakkirizibwa United Arab Emirates ezo satu officials bokai bakkiriza officials abayina ezo diplomatic passports service passports ezo bokai bakkirizibwa okubeera nga bagendayo nga tebeetaaga visa naye fe abantu abalala tukyetaaga visa South Africa ensonga lwaki tebanaba kubeera nga beetereza ne Uganda nti South Africa complaining nti already eri wakyaliyo abantu bayitirivu nnyo abava mu Uganda so fa balinga mu mitwalo 2 naye nga abantu bano bagenda illegally abamu bagenda nga bali mu mateeka empapula ne ziggwako ne basigaleyo so bakyetaaga abantu bano basooke badde bwe bamala okudda awo ensi zino 2 ziddemu zituule zeetereze banadda awe wali kati wentula ku lisiti wano omanyiza ekisinga okuntawaanya ku mawanga gano mmere kati nsi ki wano Philippines bali ebitategeerekeka teriiko giwonye kweri wali nze nga si wali weeri wanoza ku lisiti okwetaliiko nga si ya wano mu Africa ngeri wala ko hongo ne mu Philippines tosobola kulemerwa kufuna kyakulya
zikase omuntu ali enkoko ng'eriko omutwe naye nze ate nina ensi gye mbadde njagala gye sifunye oba siri oba kazinga ka Maldives bulijjo batuga teweetaaga visa gendayo era nga ndi mu kusonda akasente kange nkutwale tunyumirwe ngosese iddi essaawa nga bw'oli ng'omanyi ki nze ensonda sente ngamba ddi ng'okole ki sente yange nagamba I don't break the chains that do not belong to me. Maldives ennumye nnyo kubanga teriiko Mera maliriza ngenze Swaziland. At least onoogumirako eyo emmere yaayo yeeriika. Nze nno mbadde njala tugende Zambia tukole ssente. Gwe wali ssente Zambia ate tubisobola otuula wali neekukongota. Kale katwetolemu nga tukomawo eyongera kubanga tuwatula bingo 238 nze nalaba Philippine nga bali enkoko eriko omutwe. N'obugere babulya emmere yaabwe kati omutwe gw'enkoko obwo lyako kisambi gulyako kisambi supu kasita omanya nti baabimikisize n'ow'ekigeri